katweyungako ndine John K ndine Eddie Bulamu wamu ne Johnny John Mary bwe tuli nabo akawongezi kolwaliro nkola ne nawo special wabine banafu aba Skypins towards and travel awentinda we basangibwa John K. Yes. Ngage managing abayimbi ba gospel nino muyimbi lumu gwe nakyazako wano ali ayimba gospel nakyusa n'amuvaamu ensonga gye yampa nti tebatera nnyo bayita mu bivvulu ebirala ebitali bya gospel kyokka ate n'abalokole oba abategeka ebivvulu babayimbisiza bwereere ate era ne bayita bali abayimba ez'ensi ate bo ne basasulibwa. Okitegeera. So ye ensonga ye lwaki yalekawo obuweereza olwo ekintu okiraba otyo okyogerako ki? Okay, kati nze ekisookera ddala kiri byonna bisinziira ku kutegeera akuyise. Eno oba mu secular music si kibi ng'abantu bwe bakyogera nti secular music naye music oyo it's about gwe kufunamu okitegeera it's about kwekuŋŋaanyiza one fame kwekuŋŋaanyiza two money kwekuŋŋaanyiza bingi naye ate ekyawukanako ku gospel music is about serving a master. Nti when you're serving a master abeera n'ekigendererwa lwaki aba akutumye. It is to win souls, kuwangula ki myoyo. Oli wakubira okufuna akasente wakubira okufuna ettutumu gwe obeera okuba kukola ki kuvuba myoyo kuleeta myoyo eri Kristo. Kati era jjukira Bayibuli ega nti musooke munoonye Mukama ebirala binaakola ki binaabongerwako nti ojja kwesanga nga obuweereza bw'obukola obulungi kuba tulabye abaweereza abali successful bangi Pastor Wilson Bugembe ojja kwesanga nga bw'osaavinga diligently bino byonna obugagga amamotoka which fame byonna bijja ne bikola ki so ndowooza kiri about being patient with the ministry gyokola ki gyolina kuba tomanya ddiro ekigenda kukola ki oyinza okuba nga weeyita n'okuyimba gospel it's a calling. Yes, it's a calling. N'owulira ekintu nga kikugamba oyina okuyimba gospel because tosobola kuyingira mu kintu nga tomanyi lwaki. So because wabaawo option nti waliwo secular music wabaawo so kati nze mba n'ensonga lwaki mba nayimba gospel. Yes. Ina kyoyogeddeko ekya emyoyo kusika emyoyo olowooza si kyekiviiriddeko abantu obutajja mu bivvulu by'abayimba gospel nga bo ffe tulaba nze omwoyo gwange gwasikibwa dda nze ndi steady nnyo. Okay, kati tukkirize tugaane Madam Florence tukkirize tugaane discipline eno eri mu kkula bukuzi into the fraternity ya gospel industry ekitegeera nti abantu bajje bawagire omuyimbi waabwe mu bungi discipline eyo ekola ki ekula bukuzi so ekintu ekikula obukuzi mukiwa obudde obutuufu ate ne mukiwa ne PR omutuufu so that kikula abantu ne bakyembracinga. Omanyi challenge eriwo Madam Florence eyo mu gospel world tulina challenge nti okwetematemamu anze ndi wa musumba gundi obadde okimanyi nti abantu bewa musumba gundi tebagenda wa musumba gundi kyokka ffe abakatoliki wosanze kereziya woyingira n'osaba. Kati omwoyo ogwo tulina okugulwanyisa so that tubeera ki jjukira omuyimbi ono eri bulamu ayimbira oweewaani n'ayimbira oweewa okira kati wewatabaawo bumu obwo ojja kwesanga ng'ekivvulu tekisobola kufuna ki bantu bangi olw'ensonga omwajja bali abooli we babeera nze sijja kukola ki sijja kubeerawo naye ng'ate kyandibadde nti the universality nature of God kuba katonda wa Nampijja y'omu ne katonda wani so nti kyandibadde kati divisions ezo nazo zireeta obuzibu kati
kiba kizibu okumala gagamba nti ekivulu ky'omulokole oba ekivulu ky'omuyimbi wa gospel kyakoze eki kyakutteyo olw'ensonga waliwo those factors nyingi. John Mary tugambe nti divisions ezo John Keza ayogerako ziri makanisa teziri mu bayimbi mmwe kubanga tuwulira nti temwekubye bikono woowe toyitawo nja kuyitawo tojja kuyitawo nja kuyitawo. Ffe ng'abayimbi nja kugeza amazima nti divisions badde nga teziri mu ffe mwesi bubeeramu butonotono because era ng'abantu tuli bantu era ofuna obutakkanya n'oli n'ofuna obuzibu n'oli ku kyakoze n'ogezaako omugamba ate nakola nga